Why, when you, ma'am? When you will get out there, I got a hood. Good, you have a program, you might touch a favor, and you never knew your name into a video. So, we are sitting here again, I'm not to some environment, and then I'm not far by him, you will be able to see that way again, and I'm going to go to water, but to work money. To so, what I gained a cook would do, how would a cartoon down, watch a party, and rather bagam. It's a man, I think at the idea, chapati, and enough to rebound to the house of to is a mutubala, sent him a pound, at any of the damas, but I'm seeing, so he's all good down. So, Gatti, when Okati. We banzala, sija gamba munongo asija sola kubera wano. Naye kati ndi already ninayo ebintu ebitambula byenkoze byezimbidde banga. So, si sola kuma kubera wano nga pozi katonda nga gambi. Radio yali musajja mulungi kugamba yakolagananga na buli muntu era abantu abamanyi nti good life ebiseera bye weyabeerera ku top. Bayimba n'abayimbi bangi abantu be baali balowooza mbu egundi takyayimba yagwamu amaanyi. Gamma wire in his anger, but he may be. She moved by Nico and Sajamo ye and yo. You said the recording again, you manga me or run up. Helen Yimbas and Moses Zimmer and was only a gun upon a abominable manager. What was the arena, Massimo? What was the arena? Gazipola. But why you know, Sujari and you said the Angazamo and get away a big eye in the Yamugamba and every dream by name Sajak boy in the Paka got him said the resentment at Jena Milan. Mochala wale di yomu ntikuwa mtu wala. Mochala ya kuline. Mbu ngambe mbingi gayo gidwa. Adi olaba tomu manyi mbela mbigambe yu. Gugamba subi na bantu bambi bagala nyoku uli la ibigenda mbaso mu music industry. Nenga tebabi tegela. Nekati mzizate na nisijia kutegele la muntu. Kudu mtu wali wa dembo ukula chio kuloza cha looza. Mzinage nina bie manyi. Limbo tuwa luandi ka. Mukono mwala mayimba bulungi tabateka mu force ya amanyi nyo so tataiza ku disappointinga uwa abantu jasi bogera bogeza ate fena tusobola fanagana buli muntu abeera aina wayagala weeyise jali ate nga nawe ina gwoyagala okweyisa so oluusi netukwata netwesanga tetukwataganye bulungi naye nga nzisimula banga mu kizibu kyonna era mumanyi ng'omuntu omulungi ayagaliza. Ansubira engeri kye nagambye wali ebinti ebintu engeri gye tubikolamu wano Uganda ekyali ya nafunafu. Okusinziira nga bato we zikolebwa mu nsi endala sijja kugamba muno ekintu kikole ku standard yali. Naye kakati obw'otunuulira nga bato gye baakola ndowooza kyali nnyo baali beekubira nnyo kukola ssente tebyali nga bato nga bw'onaagamba mu bato katugenda ku bato ninga nga bato ziri endala zetumanyi. Subi ekigendererwa kyabwe tekyali kya kubiisana nnyo kyali kyaki kukola ssente so sinza ekikomentinga kugamba mbu babato yali bwetimbu bono yasinga nze nakirabanga abaali banoonya akasente ate nga baakafuna sinnaba kugwa wantu wonna kuba tebanaba fred anti bannanga na tuli baakujjukiza kati tebannanzijjukiza nnyo kimala kulaba nti sinnaba kulaba wo nnyo ki kye bakoze okuwulira okulwanira ssente biki obawulira ssente ne zibaddewo tufiiriddwa abayimbi omuyimbi agenda n'abaala n'olaba ate ng'abawagizi baffe ate be baagala okusondera akasente akanaakuyamba ate ng'ezo gundi zibaawo kuga nze ndowooza omulimu gwe beetema munene nnyo naye bo tebakitwalanga omulimu tebannagukola nga we gulina kuba ndowooza waliwo abayimbi ng'olwawo tulwawo okweraba ndowooza kuba ndoza amaze n'emyaka ndoza nga munaana simulabangako kuba buli abayimbi tulina gye tugobera kyovola ndiranze mwanda banga mbeera ku good life mbeera ne ba Bobi Wine ne biki naye ayina gy'abeere tetutera kwesanga naye nga sirina tewali tetulina bad blood between segera buli omu akola bibi oyina kanamba ke oba naye ayina kanamba ko talina kanamba kanamba sirina. Just if I never got a minute to look at Jamway, which takes the exam of Motoroko Batalio, Mukatitaja Imba. Mutosoku in Bilan Naja, Kadim, Molemego social media,
omuntu asobola okutuyina n'abayimbi bamaiko Kiwanuka bayimbira London naye wana abantu babawa amatuula okuba bannayuganda twesimye nnyo ku kintu ky'okulowooza mbu omuntu alina kuba wano okubanga ayimba so ndowooza kituzizza nnyo emabega kubanga bannayuganda bangi mu nsi yonna mugambo genda okukola nga tewali nnyo impact kuba abayimbi olabanga n'abayimbi bayimbidde emyaka abiri naye nga tewali kipya nnyo era ka Uganda katono nnyo tibwano tekyetaagisa muntu okuyimbira myaka abiri ng'okyayimba ki wetomanyi abayimbi abomunsi nanga ayimba oluyimba lumu naye nga mugagga bino kumala budde nti lwakuba abantu abamu muyina no bar respect music bamukozesa love naye nga tebalina nnyo kyebafunamu kiri awo sisobola nze nkola binnyumira kati ebyo tebinnaba kunnyumira naye nga kyetwebaza ku principle alaze abavubuka eki nti naffe tusobola okwenyigiza mu byaki mu byobufuzi luli abavubuka baali tebabifaako naye kati ogenda okulaba ng'omuvubuka ayagala liconcerned ku ki ekigenda mu maaso mu nsi so kirungi nnyo abantu bakole ki abavubuka benyigire nnyo mu byago naye nga nze sinabafuna interest mukwano gwa yata strak omuwuliza abantu bonna twasigala ku social media omuntu wambuuzaako namumubuuzaako so sirina muntu n'omu wesiwuliza abantu bonna tubawuliza.